Wachito gase kubadde oli bize. Princess Samira atwadde akayimba. Kyogere bulungi nnyo ng'oli musanyufu. Wetaaga muno capital yongere jinnya lyogere bulungi. Ani agenda okupa capital? Bweyogera linnya tofaayo. Oyo omuwala ayimbye awo ye nannyini kayimba ako. Once again kwanza ku program Somolola kano kaama. Abeera si wa mutwe munenemu. Siyanji Fashion Collections emakindi yanyambaza this purple dress. Asobola purple dress. Kati ka, where did the car come from? Papoka. Bane buli kimu nina kati okwewozaako. Hey. So akogerako nga muntu alina ddembe. So bigambye sitegere bana abimbuuza lyadde ategeeza ki. Ani? Jempita. Siyanji ajja kwakufunira bu office dresses bwebu. Onyumeko. Bana lowo omuntu ayambala obubi nga yeetaaga atuuke ku office agende mu office yafulume ku 11. Bana ng'osiba ku office. Okera kumakya ogenda yingirawo saa zigenda mu 2 w'oyingiddewo. Gwatanyumye mwabeetala banno most especially gende eno nebere emirembe gigwaggwako nayagala adde n'omalira mu kakonda akakuba tayiro mwambaleko bulungi bannaye bannamwe mbazzeemu amaanyi agambe kumuli wali ekyana kidde tunako butunuzi n'okola emirimu gyo omuntu ayamba n'ogamba era kale mukama katonda ebizibu byendesebwa mukama katonda abimponyezza ena messenger 0758591816 ate delivering buli wamu obeera oli so mukoneko oba musange makindi ng'osiza police barracks awo ekyengulu botiki ogenda kubanga ogisanga Simba Automotives Uganda Limited pichipichi ya UG Boss bagirina bakubiriza okubeera nga atogendayoko obeere nga atogifuna osojja funya mu cash ate na watalina kasende tugamba nti nedda si enkomerero y'ensi sojja kuwa ku kibanja mpola kyojja okukola ojja funa ebbaluwa ya LC abakweyimira 2 endagamuntu zaabwe n'emitwalo 7 ojja ku matabi gaffe mu Ndeba opposite Total wetuli ne Kamocha opposite oyo nawo wetuli ng'ate yofuna pichipichi eyo ng'ogenda weekolera ate akasente kali kakati bana for kids and love the kindergarten tukusaba busabinti bannange omwana bw'aba atuse tomuleka waka oyinza okuba jjo wadde okumyonya koze statement n'ogamba nti ono wange yagikoze ng'omanya waakuze kakati mutuwa ko kids and love the kindergarten tubeere nga tumusomesa tusangibwa bwe bajja opposite Kevin House somero ddungi nnyo abasomesa balungi ekifo kiri conducive okusobola kiyamba omwana wo okusobola okubeera nga ate asoma n'okuyita n'akola kinayita kale mutuwe Mumsa High School basangibwa Mitiyana egyo obutwala omwana ajja kuba nga tebamukubangulira N O level ate nga lisomeseza ddala abaana n'okuyita ne bakola ki ne bayita kale naye twalayo omwana bitambulire ddala bulungi Ankuma Stone. Okay, Ronald Mayinja at 47 all this gold enakuzemo zigenda kubeera nga munano n'okulukutaano luno agenda kubeera ku Serena Hotel bannaye come out and support Ankoma Stone mujje emitwalo 10 n'emmeeza ya bukadde 3 Timamadori olino kunjagala obulungi bwo bunnemye okwesonyiwa kati alikwege kati kambuuze gwe ne Ronald Mayinja alikwegeza mu ngoye za kukyusa ng'aba nalabe Lydia Jasmine ng'akyusa tekisoboka agenda kuba suuti yemu ajja fune suuti ye ayinza ofunaawo buno babita atya ngako yambadde babita atya linnya lya babita batya obuno bwe buti kati ayinza funa ngaako kamu kati ayinza funa ekkooti yayambala ku misa kikuba nalaba yali tennamutuuka bulungi kati ayinza oba yatandise omumutuuka Ronald Mayinja ekkooti yambala ku misa yali nenemu yali nenemu so kakati ayinza ofuna eyo omusajja talina kwetawaanya nnyo najja nasikana kuba ennyimba 5 n'engatto ye nga musonso bulungi yokka bweti ajigijigijigijigijigi please come out and support him Mayinja mugule tables mugule tickets mugule ebifo ku table Serena Hotel tujijjuze njagala nnyo Bannayuganda bawagire Bannayuganda be baffe ndoza tumala Mayinja tugenda wummulamuko baana batuvuze gundi naye mwebale wagira Bannayuganda nammwe no mulina ssente none bizibu balina bingi obaliriramuko emitwalo 15 ogisigaze waka ku bizibu byolina nowa ngende kusana nakomawo ssente zolina bw'ola tezimala bizibu oziriye okay kale tuba tuyingiddewo n'akamanga mbyaga kugeramu nange nga sinagenda gwe mbalira kugera naawe sawa zirimeka dakika mukageza kaita ku oddawa ate nzirawa zenkera kumacha kunyuma mbwe kale walo mukwano gwa Grace ina boutique ngenda ne tunyumya mukaawo ewaka abeera olumu wabona ngamba kanyambale ngende nsibe kaawo onkubu wavu nakani n'ekisajja kiri mu America gwe diru zote ziyita muzanta matamadda wakampangira ebisajja mu lwasemba wampagira sekadama saagala bambibireke nja kyakuwa sente ate sisandaga kyayinamu
naye gwe wa muganda busekadaama kale goyagala musajja oyagala position title zina kuwa musajja saakuwa kitiibwa gwe akati ekirala nabadde ne muko ono bba wagundi gyobeera yazze yatutte out n'asooka ngulira enkoko yabadde nzise okulya kuli kumalamu antu atuuse nangamba bakuwa enkoko nimugamba bampa bifi nedda nangamba bakuwa bucket nimugamba nti bajimpi baganda kyobolanga abasajja abalayisi bankwana kuba nawe okulya kwakumala kakati wamala okuba nenkati yabadde awo nensooka ndyako bibiri muganda nedda kati kantwalire abaana nenjissa mu mmotoka nenvuga wenavudde awo nenfuna wenapaakinze abaana tebatuusiza ekifi abaana nabalikola ebyabwe sooka ngikolako emikolo nenzira bakabangamba wayi tolidde ku kyokulya nti siri bulungi sagala kutabiikiriza mmere owaye naye yambyazze nayogera nange ng'omusajja nsonga ki ate kati Fiona yakoze musango ki leero nno si Fiona gwe buzibu kati bino nakoze kati bino ya mirundi ebiri ayina bye yaŋŋambye nina bye nategedde ate naye nenyagala mumutegeere kyako omusajja omukuba bino bisiira biŋŋambye biri mu bye nakoze eki nibye nategedde nawe naye toyinza kwogerako kya ku kintu kuba muganda ndi musajja kirabika omukuba kakati kino kyeyaŋŋambye wuliriza mu byanyinyonyodde yaŋŋambye ekisooka nsaba oyogere muganda wo mbuno ompangireyo talina buzibu bwo oba ku mmere gy'olya oba sente ze mu Spain nga talina buzibu naki nabo naye agamba okubeerawo kwewaka kumutuma bingi engeri gy'oyambalamu ate nga takuninya kubanga myaka gyo olumu ayinza okuba ava eno ndooza mu kisenge mwina mira simanyanga ku dayiningi of course kata nyumba empya nawe manyi zonna ziba zijjudde emmiro ati mbu naakusanga oli mu mira bwetunula mu bwati olumu nawalizibwa okuddayo ng'eddiini y'obusiraamu egamba nti okuba eddiiso liki limu kakati agenda oli okafiri butandika okugamba ddizaayo kati agamba ate nga lwamakange mukazi wabwe gye bavudde omanyiiyo omukazi yasanga omusajja nga baavu kati bafunye agamba nti ku mutima gwayagala mukyala we era tayagala kwesembereza kintu kyonna agambye agobye abakozi buli mukozi gwalabanga ayagala omuteeka mu kikemo amugobe ku lw'obulungi bwa muki nate gwejjukira oli muganda wa muki kati ali ku mavivi akusaba busabi kyonna ekyetaagisa ova emmaka mu bulungi nno watali buzibu bwonna kino kikugamba yampise nanyinyonnyola mu bulungi nga talinaako buzibu bwonna akusaba ku lw'obulungi bw'amaka ga muganda wo kufuluma kati nze mbeerewa akale kituso kiteesaako either oba nina ofuna woobeera oba noddayo ewaka kuba omusajja agamba nti ekyamazima singa embeera esigalanga bweri ekigambo kiyinza omusimatuka ate naawe engeri gyenkumanyiimu tompayira engeri gyenkumanyiimu naye so abikoleyo kuba muganda wange tebakutonda na eni na o ku lulimi ate nga naawe okimanyi nedda naye sisobola ku ngeri gy'oyagalamu ssente maama abeera abimponinga buli sanga maama bibi yagamba okugaana okubeera n'abasajja nga tonnafumbirwa wakikola awo naye yali akiraba asaaga kati era niwana aba asaaga sisobola naye kwagala bba muganda wange bino byakwogera muno nga bantu omusajja osinga nange kyovula nga mpulira ng'ebyokusaaga singa akemebwa okugaana ako kuli wala sisobola kwagala ba Fiona kakati sisobola kati ensaba tome kugenda omusajja ali ku mavivi asaba kyonna kyekyetaagisa kyekamwetesiza mwagala nzire mu kyalo si kudda mu kyalo okugira mu kyalo is one of the options naye yinza okuba nga teri final tusobola okuba kati yagala kumpangisiriza mpozi nga kyasalawo anedde osobola okugenda n'ofuna omulimu kubanga era n'okupangisiza noli bw'anaakimanya gyagamba atandisa ati omupangisa ate tekyatayagala mukazi otayagala amanye kyova yazze ewange kamala byonna mu bwakabaka ba famire yammwe alina ddamula gwe baagikwasa omuko bamuzeeyi bali eri bakaddiwa mulyankoko oba ontegeera nedda bannange nze sina gyendaga nze ogaana njagala owulirizeemu nze namukwano gwange apangisa ngamba ennyumba ya 5,000 nze 5,000 ngenda gijjawo sinzira n'eze 10 gyeziri
nze ngambira mukami bakemitwale 10 kitaawo yakuzimbira ya mmeka ate mwejjemu akamanyiro n'ama nga muganda wange alina ennyumba nina ekisenge kyange ate omusajja akunnyonnyodde omuleetera obuzibu anzigyeko omululu gwe n'omutima omunafu muganda wange yagenda okungobamu ennyumba oba sekyajja binneegambire genda omugambe genda obimwegambira ajja binneegambire lwaki andeetako obwamalaaya bwe ye tasobola kundabula nti nno ndi mwana muto nandala nti nno ndi mulamu obutonga bukuvaawa lekera okwogera ebigambo ebitakwataganira mu layini ampiseeko amaaso yeegumye amanye statement with the wrong spelling ebeera nfu yamanyi ekintu akira ekibeeraawo amalusu gamuyiike asolobeze naye amanye tajja wa mutima mubi omusajja wabanga avudde tuve mu bisi byakuwogana kusinga omusajja wabanga ayogedde amazima nakugamba ekyamazima nze nina obuzibu bwa kino mulema omutima gwe munafu nnyo gwankoko gwanjuki gwansiri buki ekirala ekitono kyosembayo kulowooza kirina omutima omutono tukikkirize kati tumuyambye tutya tuve mu byokwekalimiiriza ate gwe lwakuba omuntu olukuwa ssente odda mu kusinika mannyo wali mugaye naye gwe omusajja omukulu yes nedda nze kati nkuweko kimu nange nze nina obuzibu nze abakazi b'amaaso nze ngobya abakozi b'amaaso kati oyagala bamuzibe buli omu alina amaaso waliwo omuwala gwolabanga amaaso oyinza olaba nga katonda yakulaba mugamba yita wano nedda kakati wali mutudde maaso nomugamba njagala nkubuulira ekintu kimu bwe kiti muganda wange oli Fiona wamuwasa ne mukuba ebirayiro mu kyaki nekino ono mwana muto agenda bere wa muganda epaka lwalifumbirwa ate siri nenkana ne Fiona oba nenkana naawe waliwo omuntu watuuka nga tokyali as long as you're older than me ndi muto twogere mazima singa omusajja oyo akkaliramu va mu bintu byokwekaza pakati nze sinino sikooti sente zirina kyonna kyoyagala asobola kikuwa Fiona naawe omulaba ayiise oyo mwana yayiika tebannamuzaala togeya baaba naawe jjawo obusiru yakati Fiona nomala omuggyako sente weeks kirabe ogeete omwana mama oyinza okulowooza eyadda ku maama mu kyalo kakati ogere mazima omuwe ebintu ebimu bino si byakwekalimiza omanyiza njagala nnyo omuntu n'ayogera obunafu bwe singa omusajja oyo ddala ajja oyinza okugaana ekituufu kirino siwamwagana nze waŋŋamba mbu nampa yadde entandikwa anfunire omulimu ampangisirize angulire buli kimu mu nnyumba yange era nze siwamwagala just nze ampadde entandikwa ntandikirawo naye nze sidda mu kyalo ng'ajja n'akuwayo ne ku ssente tajja ate kati bambwa nange wange aba akimawo ki naye teyeekalubiriza omutima agugumye si buli kimu tino osobola okifuna nene ekirala ennyumba erimu omusajja kyekikwamasa obugoye obumpi ofaaki nze zennyambala zenjagala its my right neweefukamiza akasikaati nekeesikawe kati omusajja yaŋŋambye waba ofukamira ekisambi omutima gwali gumuvuddemu muko yali afudde mululu gwe gumubonyabonya nze simwegomba namwegomba mweri ebbuto era Fiona yasobola ababaaga agabuto nze ntunira nti bbawe neŋŋambye era kiro singa tekyaliko ssente sokoleke tokolayo twagala baki buto oli gwe nakusanga naye yali alina guki wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe kati wuliriza